we yasingira okwatiikirira ennyo General tumwine mukama ali amazo mu muzabula mbwenseno bambi era kyekyamutanula obusungu tekyamutanula busungu yanonya platform wasobola okujjayo yali yakola kola de bintu bingi okay kati waliwo kye bayita nti waliwo ekintu omuntu ekimuleeta ennyo mu mawulire kati ekyamuleeta ennyo mu mawulire oyakubira hit mu bintu bye ogamba nti omuyimbi abadde ayimba abaddewo ne music naye akubye hit akubye hit kakati hit ye yali eno hit yali yanoonyeza abakulu banamulabirira obulungi bategere nti akoze bulungi omulimo n'alumba obwakabaka n'agamba nti kabaka wamutannawaayo na statement yonna ekwata ku mufu Kabaka mtena vayi kwa yu meseje kuungubaga. Katiki mtena vayi kwa yu meseje kuungubaga. Kabe Bobi Wine. Mwenamba kuna midenga wa mbo gede. Nenu tamaguzine wano mwenamba kwa mama nide mkabina kwa angkano. Ke mwagara baganda mba kuna midi. Na yu kwa soo limi oruvola. Te yako moko nako lechintu ya chisingo kubechi obuwe mu. Wano wafebo kwa tuomu sajia na hata niko kubikule bitundu bie bie chama. Sina bitundu bie chama. Echisinga yu kubele chibi. Kwe mtu akuchuka na akulage mabega we kubakale ne wakubadde banampera bakoze bakoze ebintu ba desire na yo omuntu okulaga ekizozi pipe no omuntu okula wano mu Buganda zanero ekigambe kyo bakiyita kunamira muntu katika nchogere nga bwe kiri kunamira omuntu bakiyita kunamira muntu sikulaga ekizozi pipe njagala tuwagalize bannaffe kubanga bolumba munnolo kuba nti agezaako kufuna obulamu ye n'abantu be kitegeeza nawe kyoliko tokimanyi kubanga muganda waffe singa emirimu giba we giri mu Uganda wali badde toteekawo kampuni etwala banna Uganda kugenda kukola bwa kadama okay okitegedde siri mu mulumba naye ngezaako muwa kifaananyi ekigazi Kozi ye yagambye nti ne kyaba dusa wano butayagala kola. Butayagala kola. Na ye mirimu wejiri. Mirimu wejiri. Kati go mugamba senga wejiri. Ate kampuni yo yandi badde teriwo. Yandi badde teriwo. Asobola kola research. Na manya baganda baffe twogera erina manga ga bazungu eri mbulaya. Na manya banna Uganda ndoza almost 10. Oba buli mwezi. I stand to be corrected we ba figure si entufu. Na ye banna Uganda aba almost mweyo numbers wogenda kwe airport one of the major exports of Ugandans over of Uganda labor yeleba na ye yeleba egenda mu nsi za abawarabu era abaana obagendera mu uniform exactly wogenda wali kwe airport inzolooza wali wesomere ligenda okulambula ebulaya buli kadi exactly akabanga ke nagendawo nalaba abaana abali mu different uniforms nga mukaaga most of them are girls obalaba bajja in pairs of 10 20 50 yeah bajja mu gundi ezo wezi tyo kakati chemba denja galo mutegeeza nga bayina kala ezenja olo bamba denga aba sister ekikulaga nti je balaga they are expected atenga kibeerawo buli lunako so emirimu tegisa kubanga we kati mugamba kubanga naye akimanyi bulungi byakolo babitufu basi bitufu eyo business ye neze njagala mutegeeza nti wano mu Uganda tewali mirimo singa gibadde wejiri abantu abo tuwali badde ngo batwala buli naku bagende bakole ki banoye mirimo so nze yensonga yange njagala mu Uganda nga kitegeere Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753 3 9 nya mukaga m oba 0705 9 9 9 3 tufunde ku WhatsApp plus 9 3 3 mukaga 2 3 8 8 5 9
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين كيزا ومسومي الدواء مكولا كوميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فومونو بتامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مليمو يبزبو يبيا مكا يبيا مالي ومكسا يجين دي بلالي وكولا توينا مليمبي توينا مليمو نسانغي بوالو غالامبو كوبي جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو علي والا أصبرو يتاك واتساب namba zange zizola bakusikulini yo. This is the final channel be in the no ngabule jo tubera ku bantu ba updates ezenja olo analysis ezo mulembe awamu na maulire nokubaganya ensonga eranga bulironda ba ne mukuru Faruk Alim na Masaka kitegeeza between the lines okuba tochi mu nsonga munansonyi wa weekend tubale tutambula bulungi na eranga we mumpulira na salawo ne ngamba kansigale ku show ezensonga olwo bulwadde buno zonga zo tetusobola baga amanti muna robulwadde omusajja teyasobodde kukola ndoza mulabye weekend tubadde akakola shemu tetukuzeemu okujja ku weekend eno zonga nyingi ezibadde zitambula nga bannange bantu ukirira bangamba za nedo togerereko ku kino konza ate mufayo omusajja we Masaka nkakasa yakyali mulamu bulungi era ensonga ezo azitunulamu soko obuuze kubakola bakuda final channel we Masaka ongambe onywa dagala kyo kobera ne immune bajita ki immune system blood group o oba waliyo ne z kubagwe fenato kolode senyigano ya numa de mugamba ndi za nero mbochi nebuza kubakulaba ono malojja kumbulira kadagala ko konsa faruka abatulaba musiyo naje muwangalira tukomeona te nsanyusanyo za nero kudda mu kubera ku final channel tukomeona te tuongere kuteka tafali kunyafe Uganda omulimu gote tumogobwa na chewa era tukakasa nti banna Uganda byetwongero bagamba bongero bitegeera naye omusajja awulikika bulungi nga Mike ndaba gyakwese mu omanyi wadde mulamu bulungi naye akawewo nange mulaze nti ateze banna Uganda ndozo owulidde kuba ebintu bino katugiteeke wa nyongero kakasa nti banna Uganda ensonga zetwongero bagamba bongero zitegeera kubanga ndabe engedi gye baziramu nengedi gye bakomenting ebigenda maso mugwanga tubasaba nti mwongero bitegeera musheyalinge muyite bannammwe yonna tusobola okutambula bulungi ng'ensi eno bwe tujagala ebeere zanero okuzimba eggwanga lugendo buli muntu ateekako ettaffaali erirye oteekako n'omulala n'ateeko si muntu omuntu yateekako soluba lugendo nti buli muntu ateekako ettaffaali lyasobodde so abantu balemu okulowooza nti oli alina kubeerawo ye mulawo ye sefuliya ye suwaani ye kijiiko ye royiko ye buli kimu ye bisiika you can't be everything so mu nsi eno buli muntu ateekako ettaffaali lyasobola n'abalabaliddewo ne bateekako libakoze eki libasobola naye olwaliro nsobeddemu sikutegedde bulungi nga mmaze okubuuza ku bannayuganda ne bannamasaka okutwalizaamu oluguudo lwaffe ndooza lulabye Masaka abasajja Masaka olw'ebyonono byekoze twabadde tusazeewo tugiye kutuleko ffe twali twagala okube kutulako abe Masaka oluvannyuma lw'ebitaano wuliriza ebigambo bino ffe twali twagala kwekutulako before nga tunajja mu biro ebitaano naye olwaleero sikutegedde bulungi olinga musomi okuba wagenda eri mu mawanga g'abasajja be ejja kati esaati zendaba z'oyambala ziriko ebigambo era simanyi oba lulimi kyolwo ebigambo byo sibitegeera presi luno olulimi osobola oluteekako naye nabagamba oyambadde simanyi ensawo olinga student osoma lulimi ki kati ennaku zino ekyenyambaza ensawo embalaasi yange yafunyeemu obuzibu embalaasi vitizi so leero sazeewo mpeekenso nga sitera kulaba kabaji kabaji sikategeera bintu bino ate oyina ne kano kati twategeera nti gye tugenda bizibu mukko zadera ate sikyakutete badde bagamba oba okyakabira omuki omo mubikire ebigambo biri ate kano katuyu katuyu nebera kodi netresa ate kati sikutegedde To you, akati ani gwo watu you. To you masavu merere. Wo manyi gago masavu merere. Oina batenga gocha. Oina masavu merere. Anzi ngambi wo banga gwo manyi gwo masavu atenga gocha. This is to you. Ah nkozanero. Ah ebintu bino. Wano wo tusiza. Olulimi kibade bagamba.
Bineno bigamba. You must have watenga gocha. Chechitegeza. Bilibyo obadde osoma bino. Wasimanyiwe kunnonyola. Zanero kankweso. Abali eyo bajja kutegeera olulimi olwo. So obaina vako. Eyo bayita bulaya. Kuba abakole ya tosobola bagamba. Tosobola bagamba ndi bacherupe. Tugamba Asia. Naera beru sebo era nabo beru pe mu lulimi lwa feruli olwe kinanzo kati njamba la bizibu nyo lulina lide saba zonto era bazungu lina ne saba zonto ngalabe sati je nyamba de nayo nayo jimu nyo nyo ne mugambe ne sati ya sama mpya kati nawe ebimu ebintu yo simitegera bwe tunava ku show nja kunyonyola bulungi naye nyongero bajo kiza tuba tusibwako Almontawa Enterprises Uganda Limited, Banafe Abadi Estate. Tera gwe agende Canada tugamba African Canadian Convention. Jerry Mumwezo Gujeyo Sicha Jiranga nyo. The African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience. Yeri omusebutemba, obuddo kyalina. Si bungi era. Miezi nge satu ngamba na ikati banaba May. Mento bajitani yo. Ya mente yo, yo mumei yo, gina jiteka wa otreso, jiteka wa mweditu. Mental health. Mental health, yo ya mei, siti ya inache kugamba. Uwagula air ticketi, habari nye kunyonyi kati ingafe. Ensao bazi parking zeda. Habari nye kunyonyi inga kati ingafe. Esebo. Osobo loko ya nerisi. Esebo. Obande air ticketi yo mwezi mulamba. Esebo. Saga, parking zeda bazi briefcase. Saga la mtandike kuloza wako wajide kuboda, msimanyi vya nyonyi. Nagamo mundi na agalo manja kubye nyonyi. Nebuzako, nego yeze amba wangazi to you. Nendo zotegede chizibu chetu ita mfabali nye boda. Edao ne unzo ngambi, ate kwe nko utukula nyone, nko gamba sebu fe boda tuwazima nyira. Nino kugula. Olabia buzibu wetu ina. Nino kugula nge chume chafu de. Nchigula. Edao enari yeyo kudafaino chano. Just mitwalo nkaga. Chafu de muvitizi ya fe. Osobolo kuchikula no beranga. Chigulibwa embala sedde ku lugudo. Amina. So Haji Yasini Chiza musomi wa dua nawe kugamba nti gendayo akusomereko ku dua ebintu bijja kuterera mpola mpola. Tubadde twogedde ku lugudo lwe Masaka olwe kutuddemu nendo zalwazeewo. Ebalu fixinze naye akukabadde kabonera akalaga ndi sengawe Masaka temwetereza. Tujja be kutulako. Fembera mu Uganda. Afetu wali twagala okugenda mangu. Bigira mu Uganda mpya. Wali twagala genda mangu. Kati atera ne nkugamba nti waliwo kati na onjogera miramwa. Waliwo assistant ara dis. Ngato nagenda kumulamwa. Badde njagala kutumira ko mukyalo ono bamuyita Farida. Asinzira Netherlands Rotterdam. Bana Uganda bonna bagala okulya kamere. Akalungi akaichifirika munsizo nakola akole mmere yensi yonna nebo bo buli munna Uganda weyala kulya ku mmere nansi ekifuba kita Fusion African Restaurant omuchala bamuita Farida era contacts zebo ogenda ku kibanja ya Google osobola okuteeka mno laba kita Fusion African Restaurant esangwa Rotterdam Netherlands so mugende muwagire mwanyina foyo emirimu agikola bulungi sagala mubereyo muloze nti musobola kulya ku mmere nansi nga muli e Bulaya. Okay. Mbado nchia gamba, nti balonze ba assistanti ba assistant RDCs. So, atuina assistanti babiri. RDC, assistant oba deputy RDC, na assistanti wawu. Na wono naba nti prime minister, first and second prime minister. Wano naba prime minister. Ina wokusa tu. First, second. Walio ne third prime minister. Katino, mubere ne ya ifulizingo musolo gubuze. Bana Uganda batandise uliranga government abachita administrative cost mu Uganda tuina first prime minister prime minister soka prime minister ye honorable Nabanja amudirira ye honorable Rebecca Kadaga ye first prime minister yes wokubiri ye Moses Ali second deputy prime minister wokusatu bamuita Nakadama third deputy prime minister bana lukia Nakadama katulinda RDC netubera ne deputy RDC na assistant first assistant kanchiteke ko kubaka ti assistant twinzo kubera ne fifth assistant yetubade tuogera mu anwa tunatandika sho ndi omuntu wa dembo kulonda ba assistant nga wawulira ndoza ngera wola ba munupu twina
ba vice president mu region ezenjawulo ndoza ne mu Uganda kati ebifo birabika cost of administration kugwanga linonga tutyakaya ne liku ifulizi abasubuzi ne sayo nabadamu okwekala kasa simanyo batani so ulira ku lugambo olwo oluvanyo arobagamba nti URA yagambye musaga tebagamba konti ifulizi evuddewo so abasubuzi yagamba president Museveni nga musanvu abatabalabye mu kuwabulira kiddako badamu okwekala kasa nga tukyali mu mbeera eyesente tulina RDC bafunye ba assistant abalala tuba tukyali awo ne tudda ku kigambo ky'empisa kisa kya Mukama omusajja eyalaga olwatika balita olwatika lwaki Faruku yogera Faruku gwe musajja omuganda okuva e Masaka kakati olwatika lwaki olwo ebigambo bya mpona olwatika lw'obutafaali nabulaga obuganda bwonna nga kwotwalidde ne Kabaka yagonomoddwako gufo paka mu parliament ne bagamba kino tekisoboka naye n'agamba temunenyanze munenye yanonda awo wonna tukyalina puresha ali ku musango gwe gumu mukomera okubeera nga kwali kuvoola Kabaka naye ono ye yaweereddwa obukulu yaweereddwa obwami simanyi kikola kye bamwebaza yenne yamulonze ate we tubeera awo tuyina bannaffe abali e Canada waliwo ekibaluwa ekyabayisiddwako amannya agasoma mu 10 naye sinza butamenya kaye wange ne kakalaamu kuba byabadde bisinga okutambula ate era nga n'omusajja Calvin Kayanja sinza kwegaana nti simumanyi kuda faino kyano tukoze naye tumumanyi ng'omuntu okuvaako mu kamera so amasimu nafunye mangi nnyo nga gambuuza ku mbeera eyo nginyonyole musajjawo yabadde atya ningamba kati banaye ebintu bino nja byonna biteekawa Faruku Ali akube tooki mu nsonga tutandikirewa kakati katuyuka njira nkatereza njagala kusooka kusaasira era twongere bannayuganda tuwe essaala omwami Muhammad Ssegirinya mbadde neerabidde ti Muhammad Ssegirinya ali Nairobi ebintu bino ebyaba Amerika ebintu wajisusiza byawayamba bwotyo awo ebintu bya beyi nyanti ebintu byaba Amerika ebyo yamba labi ne byaba Korea empewo era empewo ensuseeko toma engeri nze gena kavewe ero twamanyira winda kakati njagala kusoko kusasira kwange n'okutuusa essaala eriyo mubaka Muhammad Ssegirinya ali e Kenya ali mukufuna obujjanjabi tumusabira nnyo nti Mukama amuseeko omukono gwo ogwonya ayongere omuwa obulamu akomyewo aweereze eggwanga lye lyayagala ennyo era mwami Kyagulanyi yabaddeyo olunaku lw'eggulo n'abakulembeza abalala bennalabye so tubeebaza olw'ensonga eyo era bannayuganda buli omu ayagala Ssegirinya ng'omuntu n'ayagala okulaba ng'omuntu alina afuna obulamu bwe bw'alina okuba nabwo tubasaba mwongere okukyera ku Ssegirinya essaala Omukama amuwa obulamu obujja ekirala njagala ku kusasira Kabaka wange yenna gy'oli nti Mukama akuwangaze akuwa obulamu obulungi akume akukingirize emyoyo emibi n'emitima embi Kabaka waffe kubanga mukimanyi bulungi munaba na Uganda Kabaka alimu kufuna bujjanjabi so tukusabira ayi Kabaka waffe Mukama akuwa obulamu obulungi okomewola mu Buganda ku nsonga eyo gy'ombuuzizza tutandikiddewa eyo abakulu abalonze abamyuka abara DCs mu gwanga omuntu walonda appointment authority oba ofisa ye president w'eggwanga zanero njagala kukubuulirako nti okulonda bwa RDC bwatandikira eri myaka gy'abasajja nga bakawamba nga bawambe eggwanga lino bwe batandika mpola ng'ekitundu kye bawambye balonda abantu ebiseera ebyo era balina amannya ge babayitanga tebabayitanga ba RDC by then babayitanga baba SDAZ ebiseera ebyo madde manyi byatandikira mu biseera bya mayumba 10 kubanga kakati mwami Museveni ereeta ekigambo ky'abagundi abo ky'abakulembeza abo nga abantu webawambye nga balekawo omuntu asobola okukumaakuma abantu n'abawa essuubi nti tuwambye wano ne temufaayo gavumenti eneze egenda kutereeza buli kimu kyava mu buyeekera nga wawamba alekawo akulirawo akwataganye ekitundu kyabawamba akumaakuma abantu babudaabuda okay. Era abamu kwabo abasooka okufuna obwa RDC yali
omusajja go bayita Sempijja honorable bamulanga chi we Masaka omujukira bulunje rakati yabadde minister of what security minister of security edaba akamalo mu rishafe wedde bakamalo mujjako omumuza ne bamuwa obwa obuzi bwa president nandi rakasitoge na kubwa buzi obo umudao kakati byatandikire yo mpola mpola ne bigenda nga bitambula mpola nga bi forminga so bwe bakola constitution ya 95 ebisere batandika ne baba fura residence district commissioners RDC yes abantu abo mwami Museveni era ne bateekawo gye bayita local local government act section 72 ngewa president obuyinza okulonda ba RDC oba abantu abamukiikirira mu bitundu byonna mu district ezenjawulo kuba by then twali tuli nnyo mu districts nga alonda ababaka abamukiikirira bebayita ba RDCs mu bitundu ebiye ye nga alonda nga bw'ayagadde etteeka liri open asobola okulonda omusanvu nga bonna ba RDC nkugambe omumyuka we simanya waddembe okulonda nga bw'akoze eki etteeka likimuwa likimuwa muteeka mu constitution y'eggwanga local government act section 72 emuwa obuyinza okulonda ba RDC nga bw'akoze eki ekitegeeza kyetubadde tugamba baalondeddwa mu tteeka kikyogezaako okuddamu exactly abaalondeddwa togamba nti kituufu naye nkugamba mu mateeka ngezaako okugamba naye bwe mmala ekyo kyogera tekitegeeza nti buli etteeka eryakolebwa by then lyali kolebwa mu mutima mulungi ogw'eggwanga lino Uganda amateeka agamu agaakolebwa gaakolebwa nga gayongera kuwa gavumenti eyali etutta obuyinza okwongera okwenyweza mu sisitimu n'okukolayo ebyewulira nti biginywereza mu buyinza ebigendero by'abannaffe bino from day one byali byakuteekawo structures ezongera bakuumira mu buyinza oba statement yange ogitegeera bulungi statement yo ngitegeera era ndowooza constitution ya 1995 oba ebyo bagamba ebya CA highlights nyingi nnyo ezivuddeyo nga ziraga nti wadde eggwanga lyajaganya naye abantu babasiba akatambaala mu mateeka gonna g'olaba nti kati mbadde njagala kukugirayo kali ako emyaka 75 baali basibirayo obote era obote bw'amala okufa ake 75 mwalabye bulungi we kaatuuse nga kalina gwe kagenda okukwata kaavuddewo okitegeera kati bw'ogamba nti tebaagikola mu mutima mulungi from day one byebimu ku example zoyinza okujjayo ekyo bwe nkivaako bwe kizze kitambula mwami Museveni olw'okuba nti eggwanga lino lyali lirabye mu mbeera gye ririmu nti ekisooka eggwanga teriri financial stable teririna nnyo ssente nnyingi zirisobola kusasula ba public servants oba bakozi ba gavumenti n'asalawo ebiseera biri ebikadde twabanga ne ba RDC omu buli district nga ne districts ntono ng'era amala kubanga kankunyumbulireko zanero district ziba ne LC5 chairman ne ziba ne kawo n'abalala abakulembeze n'abalala abakulembeze aba technical staff kwero C5 kakati abo bonna bali bawereza direct president mu kitundu ekyo kubanga nga atekako kawo kubanga ne kawo representative wa president balondebwa president kakati abo bonna nga kuliko diso owulira kuliko piso akati abo soko linde ka bagenze balondebwa luvannyuma kakati abo bwe tuba tutambudde ogenda okulaba nga bonna baali bakola ki bali baweereza buterevu mwami Museveni naye n'ateekako gwe bayita representative nti akola ki RDC nti the absence of the president yabeerawo nga representative we mu bintu byonna ye ng'omulimu gwe guli ogu gumu ogwo gwakubanga akola emirimu gya president era apo akola ki alipootinga direct ebigenda mu maaso mu kitundu ewa president ng'ensonga emukakatako esooka bagiyita ya security kubanga president ye fountain of honor era yakulembera ebya security mu ggwanga lyonna kati ng'abalala technocrats nga bakola emirimu egy'enjawulo bakaawo eby'emirimu n'ebirala n'ebirala kakati bwe twavaawo
Ebwanga bwe ligenze zanero lichuka ngabola bembera bwe eri nti government yegenze eruzinga obwagazi mu banna Uganda okujagala government eyongedde okuwa okulonda abakulembeze mbife ebyenjawulo bongera okunyweza systemu yabwe n'okwongera okukola obwambega mu bitundu ebigambo bino njagala bino otinde bulungi era bikwatibwa bulungi abakulembeze bano tebali nti just babalonda kuweereza banna Uganda kubanga public servant yenna by constitution ayina kyakola ku bwamanna Uganda bakola for the good of the current regime kyovola bakiri kye mbadde nkugamba kakati wava ku RDC ne tulonda bayita bagiso bagiso be bagombolola security officer kubagiso kigwayo kitya anti bagombolola security officers piso beba parish bebali ku parish ba district bali ku district waliko ba diso district security officer security officers ugenda ku giso beba gombolola parish piso beba parish kakati system egenda genda bagenda kutuha ronda viso viso ba village ne viso na haja kuja I'm telling you already mu pipeline ili mu ebiri abantu bano mulimo gwabo omukulu ogusinga okukolebwa bano benkugamba abalondebwa kola bukesi kola bukumi ebigambo bino biwulirize nkwe example otyo mukesi uliriza tolina kutya mukesi abato ina chimenya mateka chokola andi zanero uliriza ebitundu byonna betuogerako buli katundu kali mu police station tuina bara PC tuina ba DPC tuina ba OC ulira if we talking about security bano balambikidwa bulungi by mu constitution ba DPC bara PC ba OC OC aba atekinga security mu kitundu echo osi station kitegeza atwara area entonoko so banji tuyina kugundi ku ngabola bechibuye tuyina ba KMP soko bila KMP tuyina abakolo wa investigation bamuyita CID si ba CID bani banji kozi kati office ya RDC ndoje tutesa ko main role yayo kuboli ajagamba bana basajja tebagala bukesi tebagala security main role yayo achi tuogera tugeza ko kulaga anti structure ya RDC role ya yeso kira dale soka ya security so security organi emenyeddwa mu bitundu mu butundu tundu obunje nnyo obuta ina makulu kakati nyina chemba denjagalo uliriza zanero waliwo che bayita wastage of resources noku bakita no nebintu obigiranga ngabo gamba duplication of duties of offices obuvunanyizibwa oba offices kati bwenku baba tugamye nti omulamu omukulu ogwa RDC security noteka ku machagiso piso diso bonna bano omulimu baba ina gumu bali mama mukulwanira buyinza obwo obwali badde bukolebwa omuntu ogu kubanga RDC bwajja mu kitundu abakwatagana ebitongole ebirala ebiri aligned bulungi by constitution nga bolaba police amaje n'ebitongole ebirala gwe mulimo gwe kubanga abiwa direct gundi nabigamba ababi bi responding eriye nga biwa orders ziri direct zali badizi kwa president mu kitundu kino nagamba osi waluwe mbera bweti ne bweti mu kitundu muje muyambe ku bantu nagamba DPC waluwe kino bweti ne bweti muje muyambe bantu mweno area so obuvunaize wali badde bikolewa president atali mu kitundu aina representative kakati RDC bwakola kakati tugenda okulaba duplication of power oba omirimo nga gikolebwa abantu abenjawulo kitegeeza ky'ovola bovulate olabye ebitundu ebimu nga birina conflicts ng'ate ziri mu bakulembeze omu awa oda ono n'agimenya otegedde ono n'agiyisa ono n'agamba nedda nga RDC agamba kino agamba kino olumu bonna ne bakuba endobo ngamusamba omupiira ne muguluma ne bagamba beetomedde nga buli omuntu amanyi ani alina kikola exactly so awabeerawo mu gavumenti ya Mwai Museveni let me tell you something
osanga ina position ya amani. Ngate junior we ya ino buyinzo kusinga ina office ya waguru. Obirabi yeko wano, mpolisi. Nga assistant, ino buyinzo kusinga mukamawe. Kakati byebiri mu byalo byaffe nti abantu abali badde balowooza nti balina obuweereza obw'omukulembeze mu kitundu oba obwa services mu kitundu tebafuna services olw'ensonga tebamanya ani abirina buyinza kwani. Okay, ekitegeeza nti gavumenti weekugamba tukoze kino okwongera obbawo obukuumi n'obuvunaanyizibwa obubasembereza ate waliwo confusion ejja nti obuli omu akozesa interest we wembeera mukwano gwa piso. Diso wa agama chino chikolewe nga nkubira piso. Nga agambe chote chikolewa. Ngono. So, ever time uje mumalanga, mumanyani ali na pawa. Awo uweleza kubantu uinzo kubanga tebutuka. Secondly, offices zine zitonde wawo. Teziri facilitated ya nafu kusobolo kole mili mojiazo. Nti osanga RDC tugeze, I'm giving you an example. RDC tugeze afuna 1.4M. Is structured mu constitution. Afuna aina omukuumi, aina driver, aina ne secretary. Ababo ndabali kusendezani omuntu omu aina abantu bana abalala abantu basatu kitegeza bali bameka bana. Kakati njagalo barabe of late kati nsobola ku example balonze bara DC abamyuka babwe nabamyuka babisatu almost 300. Those are times four. Chitegeza. Government yagena kuspeni ya kubantu lukumi mbibiri. Aba pia. Chitegeza. Nzo manye bintu njaga lambiteme magumu kuba tochi mwonsonga. Joko miyo kuwa bantu vuna anjizibwa. Na yengo lina baden yo ba facilitating yeta mala. Awe mbaden. Aba gago waba linaka sente can abuse those offices. Nga gama gwoli nila milioni ya mchi tundo mwezi. Zeni lobo kande wanga abiri nsa iningira wano. Zanero. Omuntu representative wa president mu kitundu tosobola kungamba nti afuna 1.4M as salary. Okitegedde kye nkugamba? Ezo mwana azikuba mu dakiika abiri. Okitegedde? Obuyinza bwonna bwe yeetisse. That's why of late oraba rangozi mbitundu ng'osanga ba RDC benyigira mu bubbi bw'ettaka. Owulira? Let me give you an example. Omusajja gwe bayita Samu. Guni minister Sam Mayanja of late yali Luwero nga bagamba RDC go bayita Richard bwabye biri ku record information eri weri mu public gallery omwami go bayita RDC Richard bwabye yali mu land grabbing oba land wrangles ezali wakati w'omusajja go bayita Geoffrey Tindi Mwebwa ne kyakulaga Patrick. Era baamuyita mu lukiiko luno n'agaana okwatendinga ng'omwami Geoffrey Tindi Mwebwa agamba nti RDC yaweebwa ssente asobola okufutyanka ebintu by'ettaka. Ono omwami kye baakola okimanyi ennyumba ye baagimenya yali ayina ente n'ebintu ebyo ebirala ne babikwata ne babisala ne babirya ne babyokya ne babitunda. RDC nga ali mu kwenyigira mu mivuyo gy'ettaka kyongera okulaga nti emirimu egyatumwa bana abakulu egy'okuwa bannansi services n'obbakuuma bba wa security kati bafuna ze bayita interest batandise nabo okwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka naye ono ayambala ekifaananyi ekyani ekya president mu kitundu era etteeka lwaki lyali ligamba nti resident district commissioner kyalina kuba mutuuze omutuuze ng'amanyi ebizibu abantu bye bakola ki bye bayitamu kakati mwami Museveni kyaveera kuba kyanagamba najja omuntu emayuge n'amuleeta Masaka. Kye kyembalenda okugamba nti ate okusinziira ku appointments committee gwe w'ogamba nti resident kitegeeza wa mu kitundu ennaku zino bajja omuntu yonna gy'avudde yeo bayani ne bamuteeke wantu ngatagwa na wo tasa likikali abamutuze mugwanga naye nga nabantu no limiro bogira talutegera kati soko aonga ngenda genda obulungi soke mpukwe gundi nkuwako nyina ekyo nache nkugamba ekyo no musajja RDC Richard Bwabye kyaliwo mu July 2023 omwako gwedde nkuwako ne scenario endala RDC omulala we mayuge Owe Mayuge
bamu kwati emotoka yaradisi ojirege wajikwate yo bukomansimbi otenge tambula muchiro erwane ntalo zetaka ntalo zetaka nengo manyajirimu ayali ajikose ali muchala we owulira omuchala muyita Anet Madoi ne muganda we ne muganda gobaita Kayemba Robert muganda wani muganda wo mukuru ono waradisi otegede Kayemba Robert ngabali bukomansimbi je bakwatire motoka yomukuru ekozesebwa mugundi mu bintu byettaka kakati aka video ka audio akamwa ka recording bwako mwami ono Kayemba Robert ngati sati so muzeyo emyaka jirana mu musanvu omutta nga mugamba ojja kufa ojja kuti bato sobola kuva kuttaka lino Oli labye nkugamba so njagala nnyo manyize gwoyogera nga professor nze njagala nnyo kubanga omuntu wa kati kasoke kano nkafundikire kafundikire tumenyemenya kino kyongera okulaga nti ebigenderwa mwami mu 7 byalinga byagala okutegeeza eggwanga nti bano bantu balungi abasindiko kuwa services bannansi no bakuuma n'ebintu byabwe kubanga radisi bonga bantu wa security ekimukakati kako kukuuma bantu n'ebintu byabwe kakati atebo kibenyigiddemu kubba bintu by'abantu kiddayo ku kiri kyenva okugamba nti tosobola kuddira muntu ayambadde ekifaananyi kya president nga alina okusalawo n'ogamba facilitation ye omusala gwe gwa million 1.4 owulira muganda wange nga alina obuyinza obukola ki n'omuwa ba assistant b'osuubira nti atebo bayinza okuba bali ku 1 oba ku 800 baba alina okukkamukko weba kati we tugenda bana abalondeddwa boolaba bagenda kufuna emitwalo 8 omuntu omuwadde office mitwalo omuwadde obuyinza asalirewo abantu ku mwezi emitwalo erako tebannakwogera naye nkugambye kati akutwakalobye munda emitwalo 8 naye nga bamuwadde motoka bamuwadde driver n'omuki jukira buli ali waggulu buli alina office alina omusirikale alina sekuritale alina ne driver awo na government yebasasula na ye toli nabo okwata muntu wa mitwalo 8 n'omuwa obuyinza okusalira wabalala ku level y'obwa president kitegedde omuntu oyo oba omusindise kulya kufuti anka kubba kukozesa kibayita abuse of office yes so abali eyo nga bonna bagamba tuyinza okuba tukayana oba abannayuganda bakayana nti tebaagala services zituuke ku bantu naye gwe tunulamu omuntu ng'agenda afuna emitwalo 8 ng'agenda kuyambako okuwoza omusango mu bwenkanya ku ttaka lyo lya Sukweya Maluzi nnya mulimu obuwumbi nga 8 kati omuntu aleese obuwumbi nga ku mwezi afuna 8 ayinza ddala kusala waati omanyi lwaki ntandikiddeeyo mbadde waliwo omanyi bino ebintu bano bannaffe abakola amawulire agensi abalaga ekifaananyi ekifunda so the focus is all rotating around this gentleman no this one gentleman this gentleman of Mabina ekisa kyamani kyamukama naye ekifaananyi ekinene kyekiriwa kyovaola bantandikiddeyo ngono njagala mutu walanga just a minor subject mwogereko just katono n'ekifaananyi ekinene anti it's okay n'ekifaananyi ekinene gye nsoose okulaga bannayuganda nti however much obwaRDC bwalibadde bulungi ng'omukulembeze oba pulezidenti alina representative mu kitundu abantu gye baalibadde bagamba nti katudduke tutwaleyo ensonga zaffe tutasobola kusinkana pulezidenti naye the end of the day munnayuganda akomekkerezebwa ate yalifunyemu ekyo ekirungi ekyalibadde kiteekeddwawo akomekkereza ate n'ebibye bikoleza eki birugenze kubanzirawo obaokaana nange ng'ofuna emitwalo 8 omwezi nyinza okugamba kankusasule emyezi 6 tegede va muzino ensonga kankwe emyezi 6 ogende so mumbeere owakuza nero asobola okugamba kankusasule emyezi 6 sayininga ano osirike kati teebereza omugagga aguza ettaka sukweyamayiro no. Kiki ayinza okukola ku muntu alina ofisi erina obuyinza bayipeni ng'agenda funa emitwalo 8 kakati kwaluzi abalensi nga taddeko n'omusolo kakati nkubuulireko ekirala nti kiri kye tubadde twogerako nti RDC ekigambo kiri resident district commissioner nti omuntu oyo yalibadde ali mu kitundu wasobola okuba n'eddoboozi erimu n'abantu olulimi lwayogera abantu balumanyi amanyi ebizibu by'ekitundu n'ebirala nti ajja kukwatagana bulungi n'abantu kubanga
ekikuleete wantu ngo osobola okwogera bebogera kubayambako mangu mu services bali badde bakola ki betaga kakati gwe kyovogenda awo secretary omulimu gwo kubanga ogutegira wa watakulo kiruga bwe abanga alina omusango gwa yogera ko gwo bafunye dama tuno okitegera kakati osobola okuntu zawo notandike kiruga kyo nga sikitegera kiringa bodira munna maulire no mtu wali kulembera ba doctor ne bogera olimirwa gamba baloya tubera nnyo mukoti nga tukavalinga maulire No infragamanto delikito nga ino kufuruma no mugamba wabado tegeza chiko infragamanto delikito ngo limiru abalo ya tetulu tegeza so chovola ba abantu tebafunye bwenkanya na services inti ekinyuzi kyensonga ekyalitekebwawo RDCs techifuniddwa kakati mwami Museveni kyakola akikolanga akwata abantu abo n'abateekayo mu bitundu si bigendero bya kuba nansi service wabula yo kwongera okwenyweza mu ki mu buyinza Onduso we bamwita politics waki petrol energy petrol energy politics kirowoze ko sebo kirowoza binji no kakati mumbere eno sasu with the p ndi mu kuwe example kakati twatandika ne districts asatu obala asatu no mbadde nkugamba nti bara disi bali mu districts kakati ekibuga nga Kampala kiina bayita ba RCC RCC oyo yati owulira ebigambo bya resident city commission na ya ni RCC kigwayo kitya kakati wuliriza buli division eina RCC kitegeza mu Kampala muli mu RCC musanvu kakati tuyina seven hills of Kampala there are five divisions in Kampala okay tuyina Rubaga tuyina Nakawa tuyina Makindye tuyina Central ate Kawempe nayo nawulira ya RCC waye ya anti ne Kawempe okitegedde kakati bozigatezo kakati bano bonna ngabo olaba butwali tuyina Hudu Hussein aha yo Hudu Hussein one of them kakati Hudu Hussein kye bakola ne bamujje ne bamutwala ate Masaka Tebaso kamutu waloba gulu. Baina je bamutwale eyo waluwe ka district e bamutwala mweyo. Be bamujjayo ne bamutwale Masaka. Kakati ali Masaka. Ali Masaka. Kakati mwa Museveni. Wala lugudo lwa baderu esa. Anti mwa Museveni kyakola. Omuntu obaya kamutwale ewantu. Nga katandi ko kumanya bizibu bya abantu abisolovinge. Nga amuchusiza. Amukola ki? Kitegeeza ekiba kiyita kukola gye bayita service deliveries. Kubanga omuntu olowooza nti ebizibu bya abantu obaya katandi ko biyingiramu. Atandi so bitegeera kubane ensonga bara disease basingo ba eza security netaka kuba ebyetaka tebikwa mu weeks 2 exactly bizobolo twale myaka 10 nga mukaina no mu kitegeeza ebigendererwa bya kadara sisi obara disasa yini ze kunsonga bamuchusiza bamuje wano wabadde bamutute wa kati koti ebayita muletara DC nga mutufu ogwo musango jukiro wali wayinza okusayini nga nagamba kadala disi ono okufuna zino sukwe ya mairo zakyusibwe ne bamutwala ewantu nga gwakayana toli mufuna ne mukoti talijja alikulema kakati okay. Mumbeera eyo kyongera okukulaga nti embeera gye tulimu is not a fair game yali badde ezanyirwa mumbeera gye twagala okuweereza mu bannayuganda nti bwoba gavumenti ngoloza nti bara disi bano bali badde balungi kale naye mu mbeera yaabwe gw'otaddewo mu mbeera akyesobola okuweereza munnayuganda awenyini mu mbeera gy'oyogerako lwaki abantu baanyiize nnyo wadde ogambye muteeka kikkirizibwa pulezidenti okulonda abamukiikirira regardless of the number the economic situation gye tulimu ng'abannayuganda ng'abasuubuzi obadde olaba bakaayana bwe basigaddewo amaduuka it really looked very unfair paalamenti okukiriza embeera eno genda maaso ngera yo walaba we twali tukayana nti tewali ssente ne bamala yo gamba twagala kwebaza abaafugako nti supiika foma supiika biki bonna ebifo ebyo byonna ne babawo emmotoka oba ojjukira omunnayuganda ekifaananyi kyafuna bannaffe abatukulembera abalina obuyinza balinga bo abaakolayo uganda eyabwe mwe batudde ne bagamba tulina ente ezaffe ezabannansi ze tukama tukyakayana kuba supiika foma supiika as prime minister bani obawa emmotoka n'ebirala bye babawa ebipya ng'ate abamu bakyalina mu ofiisi nga baadivayiza kati ate mutuleeteddeyo ne baasisitanti ba RDC oba okitegera the administrative cost of burden to a Ugandan is becoming too much day by day bwe tunaduukira mu 2026
simanyi bade ni wenebera sente zigenda okole ngudo nebinya bino zigenda vawa soko tunulekao kakati kumusorogwa ifuli zikana ko kuchatufu kide chambika kakati waluyambe wetemye muna Uganda bayonge domukama wala wadde bakama antu uyo kati batuse kumusayi basi gaza kutwala bulamu edobozi beri avayo ngaligamba kitufu egwanga telina sente nebajja wo mu parliament kibaita rationalization of government entities okumaji rationalize okudira ebitongole ebikola emirimu egifaanagana babigatte wamu kibere kitongole ekimu ekikola omulimu ogumu muna Uganda ali eyo kibategeeza nti work ministry of works eri nayo yunura ekyo kyabadde mu mawulire the ministry of works ekola enguudo ekola biki kyokeri na yunura nti Minister of Erwene Environment erinayo NEMA KCCA erinayo KCCA Authority buli kitongole nga kirinayo authority babigatte bisigale mu ministry kakati obuzibu wajira nga bannayuganda bagamba nti ebitongole bino kakati zanero obuzibu wajira kankubulireko zino ze tuyita good entities ezimu nga bwola ba UNRA ezimu nno munne zibadde contracting agencies tezikola nga ziri agencies zikabwo gamba ba contractors ngabwo gamba nga teziri accountable nnyo nti bwo gamba nti government ngazo zegerekere emisolo ngabwo gamba nti permanent nti minister aina funa sente bwezi by constitution kakati zino bino ebitongole byatondebwawo ebipya ngabola bazi KCCA ngabola ba UNRA n'ebirala byo bibadde bikera ku machanga byegerekera omusaala era kyova obadde obuwulira nti ba MD baani abagundiza ezo nga bafunira ddala omusaala munene era ng'omuntu teyeegomba kolera gavumenti era kyova wabanga yingiri asomye bulungi nnyo bwamugamba tukuwadde omulimu minister of works agugaana n'agamba nze njagala kolera mu UNRA era kyovaola ebitongole bino ebya gavumenti bibadde bigudde nga bitandise n'okugyawo kye bakiyita kolaki obujja ng'ebitongole bya gavumenti bino bibadde byasigalawo ngala minister of works n'ebirala nga byafuna obujja tosobola kuddira musajja wano ng'afuna miliyoni emu 40 oba miliyoni 2 ng'agenda okulaba eno omukugu weno ng'afuna miliyoni 2 kitegeeza kibadde kireeseewo obujja nga ne saavisi zeno ebitongole byasigala ebya gavumenti tezirabika nga n'abantu abalina baruzinga mulaizi tebasobola kolerayo naye nga eno wasigayo n'abantu abakugu nejjukira bino ebitongole byenkugamba ebibadde byatondebwayo ebipya KCCA UNRA n'ebirala ng'ate byo era byerikuutingira abakozi era nebibasasula nga bwe byagala ate ng'eyo eri private entity tojja gamba nti nno mwana wagundi anti kyenkugamba ekyovola nze nziyise contracting agencies oba agencies mu gavumenti osobola kugamba iyo minisita awadde omwana we mu ministry n'otunulayo naye mu agency leka nkuwa ekizampo ojja mwana n'abako katugeze nga UNRA UNRA bw'eba eyina budget tugeze ya leka nkuwa ekizampo tugeze ya 10 trillion almost ebyenguudo for example UNRA ebadde etwala 95% minisitule nefuna 5 katyongera okulaga ebintu engeri gibadde bikolebwamu ng'eno zino ebitongole bya gavumenti byasuulibwa nayebyo bibadde bikyakola kuba kati woyogera ku UNRA nze buli wenvuga emmotoka ogenda eyo ku nguudo ze bakoze ndabako akapande nga kaliko UNRA naye neno badde basulayo busammambiro sirabangako kayinja akakeera okategedde tebasimba ku kkubo sirabangako kaliko ministry of works so kakati mu mbeera eno lwaki nkugambye ekigambo kino nti abakozi babaddewo bangi n'ebintu ebirala jjukira neno mugundi muzino gavumenti ebitongole bya gavumenti abakozi baadde bakyaliyo era nga bafuna omusaala naye nga tebakola owulira nga bafuna omusaala naye nga tebakola ki tebakola kakati kiddayo ku kiri kyetwagambye nti ababaka baagambye let's try to merge zino entities zonna nti ezo ezirowoozibwa nti tezirina nnyo mirimu gye zikola naye ng'abakozi bakyasuwa ssente zimaajinge ne ziri agencies zetusobola okugamba nti ezibadde zikola emirimu so that munnayuganda amanye nti ssente ezimu ziseevingibwa ne zigenda mu bintu nga ebyobujjanjabi amasomero enguudo
ezo basics muna Uganda za singo kwetaga echanne myoko tegera mukunnyonnyolako olaga anti zino authorities they are more like contracting agents chituka chitya mu parliament ndi omuntu gwena contractinga atani no kuise tekeri mujawo sikera bokezi nengama anti no kati yunuranji jewo ndadewo ka ngawola ba umeme nti ehe kati umeme ne UEB anti kati binunga birabika bizimu kati gambo kiri bwechiti wazi twatwegayirira agent ero kumujawo ne tu zino zogamba nti ze tugamba agencies nkugambye ziringa agencies naira za isiba mateka zaisiwa mateka nene bazuwa amanya agasukulumye nti noko zijjawo linayita mateka kakati uliriza tokera bokezi no gamba nze ero ina zijjawo muchi mu mateka leka nkuleke ekintu ekiri fani nti mu process yo kujjawo zino ze nkugamba zino agency kabizigabwe ziitanze authorities nacha fuse ekimunga kizibu ezimu ziina amanyi bagamba zagejja nyo zibadde zileta nabo politicians Zibadde zifandinga ne ba politicians mu parliament. Kakati batu senge zimbagala zijjawo. Kumbe zirina abaana bazo muli. Sente ne zitandika n'okuyita era allegations za bribery. Some MPs bali alleged nti baweereddwa sente. Basobola okulemesa agencies zine zimu okuvaawo. Chonyonyola. Bibanga bigenda kuba bya kuba MP. Nga waliwo ekitongole nga NEMA oba UNURA oba KCCA esobola okwetereera ba MP baayo mukaaga neegulira yaawo negamba akalulu kano wekanajja mu parliament nandi the eyes have it you'll vote otherwise olukwa ya example government yabadde egamba nti UNURA eyina okuddamu n'emajinga ne minister of what works kakati nkugamba ekyabadde mu parliament I'm telling you kusenta yono razerina nkugamba dollars ezuwera bitano buli MP zialleged nti zasasuddwa era zasiddwa mu nkubo si nyingi bwoziwulira naye twafuna abamu abakulembezeka bakibogwe dollar bitano small money ziringa ndoza milioni ngemwe mitwalo chinana dola bitano ba 15 something like that I'm not 15 siri very sure za kuwa mu MP milioni 11 no zile kan 15 okitegedde nechi njagalo kugamba when you calculate the amount of MPs okitegedde sente ziba mpitirifu kakati njagala kubulira zaisidwa nga government pakana kati ekyalinye wagulu egamba UNURA emerging ne Ministry of what works ababaka balinye kwerima nibagamba tekisoboka nenga alleged gundi ezabadde ziriwo nga zigamba sente zaisiddwa mu babaka baki ba parliament sigwe gusose bino bize birabika mu babaka ba parliament nga luwe kintu ekyagala okuyisibwawo so ne bitongole ebirala bingi bigenda kope ekintu kyekimu bigenda kulemerawo kubanga jukira oyino bijjawo by law which law eyino genda ku floor parliament ne ba votinga by numbers of which olaba ebitongole ebyo onoogenda bikebera mu bakozi baabyo abaamaanyi nga baana babana babaka exactly oba bakyala baabwe babagalufrendi baabwe ba relatives producer agamba tukwatemu so mbadde ngezaako okugamba nti tugezaako okulwana oba abantu bagezaako okulwana ne conclusion yaabyo ebintu byonna mu Uganda byajjamu kye bayita bribing okugulirira abantu naddala nga abo abagulirira be balina obuyinza ne ssente nze zanero njagala kubuli okumanya ebintu bya Uganda bizibu nnyo of late okumanya ebintu bingi bikolebwa naye kati waliwo omusajja abadde agezaako gamba nti kyetuli mu kola ne Kenya kyeri mu kola naye parliament yaffe waliwo okupapa kungi nti musooka ne muleeta ensonga ku mmeeza ne musoka ne mudiscussing ensonga ezo nga temunnagenda into details otegedde kubanga ababaka abamu almost 60% nekigenda mmaaso ekikolebwa tebakimanyi tebakitegeera otegedde so beetaaga okusooka kumusomesebweko nti kino kikola kino kubanga agencies zino ze nkugamba ezimu tebamanyi na byezikola so member of parliament baali badde basooka okumanya kino twagala okumajinga ne kino kikola kitya kino kiyamba ki kakati bo abasinga jasi bali awo
tebama nchitufu boru gama chino chikola mune chino agama chigende katika nkubulire chino abaka tusobola okubatu banenya nene munna Uganda aliyeri ku ground osobola okumubuza nti ku Ministry of Works nenema ne yunura tukuwechi okimanyi nti agency ezimu zaafuka za manyi nnyo okusinga ebintu bya government nti yunura ya manyi nnyo okusinga works nti nema ya manyi nnyo okusinga Ministry of Oba Environment and Natural Resources muna Uganda sagala munenye nnyo olwensonga kino feba na Uganda chetukola twalonda abakulembeze batutegerere nga tulooza betulonze bayina obumanyirivu n'obukugu obw'okuba nti basomye basobola kukola research amala ne batutegeerera ebyo tulowooza nti bitwala eggwanga mu maaso era baba tusaba obulu batugamba tujja kukola ku nsonga zammwe zonna ezitwala eggwanga mu maaso naye amazima gali nti olumu tulonda nnyo ab'ekibogwe anti bateekawo n'obusikero y'obuyigirize okitegedde nga basuubira nti omuntu kweyo levo alina okuba nga amanyi ebintu ebyo naye olw'okuba nti eggwanga lyafa nga bwe tugambye nti up to now tukyali mu mbeera nti n'ebintu bikolwa mu paliyamenti nga biditamiyingiddwa obuli bw'enguzi bribery nti omubaka afuna miliyoni eziwera 2 plus bamugulira ne bamuwa dola tugeze 15 asobole okuyisaawo ekintu ekigenda okudamaginga mu Uganda emyaka n'emyaka n'omuzzukulu abantu ambamu obubondo obumusigale nga bobukola ki bufunamu so kyannaku zanero okumatu kyali mu mbeera nzibu waliwo kano ke njagala okugamba gavumenti yakeera ku makya nayisa budget era kyova olaba tubonaabona kati ng'enguudo zaffe nga bolaba olw'e Masaka olwo financial year yaggwa gavumenti yayisa trillion 15 nga ziyina okgenda ku nguudo road maintenance nokola naye babadde bagezaako okukola assessment nga bagamba so far bye bakakola mu bbanga olumosi emyaka 3 plus ku tiriyoni 15 ze baafulumya bakozesaako tiriyoni bye bakakola bya tiriyoni 2 ku 15 ezajja 15 ezajja bakakozesa bye bakakola bya tiriyoni meka 2 mpulira nnyo n'ebino bye batera okwogera nti financial yeeno ebitongole bizizaayo ssente. That's not true. What happens kukuzaayo ssente? Zanero uliriza. Ndi ekitongole kya gundi sente zaakiremye okukozesa ne zikizza mbiwulira. Kati olita kulimba. Olita jeno yagamba. For example, tuyina budget kati gundi ewedde financial year tubadde ne 52.8. 52 point something there. Yagamba buli mwaka. Eggwanga lifuulwa tuliyoni 10. Mububbi owulira mububbi ezo ate zaayogera ze zirabikiddwako kitegeeza it can be even 15 or 12 kitegeeza almost quarter ya budget buli mwaka ebbibwa nze nalowoozaako manyinza ebyange embirowoolezaawo mangu ng'omuntu wa bulijjo nalowoozaako oba bino ebitongole ba financial agent baabyo baba officers bakwata ssente za gavumenti ne bazifikisinga ku akawunti ne balyako amagoba kati omwaka de guggwako ne bagamba nti ministry gundi yalemeddwa okukozesa ssente naye nga actually omuntu ali incharge of money yakutte ssente n'azitwala mu bbanka n'aziteeka ku fixed account ne zimakiwalinga n'afunako amagoba kuba ziba nnyingi zanero ze bagamba nti zaaleme okukozesebwa zaali badde zirabika mu financial year n'ogamba budget yeeyongeddeko ku bantu yina zino waliwo girabyeko nedda buli ssaawa tuba mu deficit n'amabanja ne gakola ki ne gali nnya teza bakitubuulira buwulizi batatugamba nti zabbiddwa okuba kwebuzaabuza ziba zibbiddwa nkugambye almost quarter ya budget buli mwaka ebbibwa kakati gw'osuubira bannayuganda banafuna services the answer is no kubanga ne ssente zisinga olumusi zonna ze tuba tugenda okukozesa nkugamba wano buli lunaku olumusi ebitundu nkaga ziba zikoze eki zeewoleddwa kakati kyongera okukulaga Uganda we tukoze eki we tuyimiridde gundi bannange oyagala tudde wanjagala tuve ku nsonga eyo awotusooka tulekewo nabadde nkubuuza kati munnayuganda ali eyo administrative cost emuteereddwako okusasula abakozi ba gavumenti nti ani ani ayinza kukola ki waliwo kyayinza okukola oba twekaabire waliwo olumuwe nalinda abo omubaka
yali ano nonsereko be bayogera ku yabasubizi na gamba kamuchiwulire twaba gamba obwedda katuchiwulire kakati kankuweko nekana akalaba nayigana kenjagala bategere bongera ku manti government eno ye yagala kuongera kwenyereza mbuyinza biri abiri mu mukaka electoral commission yasabye government esubira okutegeka okulonda kwa bakulembeze 3.4 million leaders nayo adna baroka 3.4 million leaders ejageza ku population ya Uganda abo ba leaders oba bagendo ejageza chejaka lokubuza chiri wano ononsonyiwa weduba tulina ba leaders abali elected political positions nga they are 3.4 something million leaders chitegeza mu campaign ekive ekimwe ekyesimbako ono average tubala abantu nga basatu chitegeza tukenda bera mu kalulu nga betulina okuba kakalulu bali million mwenda mu Uganda muno nga bonna tugenda genda tuba tv aleka nkweko katono Neju kila lefe weneta wa ndunga muenda ni wensimba. Mwina wa kulembeze, baba lema, simanyabano baba fubuka, simanyabano baba kade, simanyabano baba yizi, simanyababa kozi, simanyababa chiva. Njaga la katibotule wansi wa kwa tepeni yo. Chongero kula ganti, ebi gendere lwa. Kakati, almost 46, 47 constituencies mpya zigenda kubanga zikolaji. Ezasa bidwe mpya constituency mpya abako tuina bitano abiri mumweka mumwenda kati bogenda kuongera ko 47 chongero kulaga ndi sente zo muwo omusoro ba na Uganda tebanafuna service yo government yenonya buyinza na bantu besobola okwongera okukola ki okwata bote yongera kunyweza omuntu wa wansi ba na Uganda basaba services ne sente za zo muwo omusoro government zo nezimalira muki mukusasula musala abakulembeza abo obaba abali awa babuyinza logically speaking edda district zali ntono nga nene bulungi nnyo nga kitegeeza district jekoma okube nene kitegeeza you have less administrative costs district yemu webajisala asalamu esolvambe mupi munana okitegeera bauma ne mupi munana ba mp ba rdc baani edda we watali technology communication ne road network wezali ezi abantu basobolwanga kufuga ebitundu ebinene bulungi era service nezituuka because oli ajja kugamba munnayedda ng'omuntu alwala n'agenda mu ddwaliro government ye mujjanjaba munnayedda government yawanga abaana ebitabo munnayedda government yakolanga bweti negabira abantu bino nga bisoboka why is it direro with improved communication ndikati go kumanya eche masakata chiweta akakutuka yo exactly with improved communication ndikati ndi RDC ono wateke namba ye ned e namba ya police yali 999 namba 3 ngane bakuzukusa mtu lo kubira police okimanyi kati ndikola just vox pop twali wawo bane 112 ne tuge kale namba zali nganto okimanyi saa weno nkubuza senga ofuna obuzibu namba che ya police jo kubanga tojimanyi esoka na 04 enamba ziri nga 10 ndio munne ne waba kukuba ampi kujja ko simu tosobola muku tosobola kubira police funa buya lwaki Uganda wetulowooza anti ekula akolanye mu technology mu communication ategeza ko nyo kutulaga ndatawo omukulembeze obufuzi bufuse buzibu nyo lwaki kiriwe kityo omukulembeze teyesiga bantu jokoma ogendanga obuganzi bukugwa abantu tobesigo oyagala bakuumira oyagala bateekaka abantu ababiga from wansi gye batandikira from the house bada atera kuteeka nga buli musajja mufumbo oba omukyala mu famire yo bateeka mu mbega buli wola abantu 15 wabadawo informa buli wola border stage wabadawo informa omubabiri buli wola bekifo ekikuŋŋaanidde mu nga lwa bakozi abalina omulimu ogumu nga balinga abantu 10 wabeerawo informa ebifo byonna wayonooneka kati buli wola bekifo ekyokusanyukiramu buli wakuŋŋaanira abantu abasukka mu 12 nti bba nti gardenis
manya waliwo agent nayenga government bwe basinge badde ekola bulungi eri banna Uganda ge bawa services bino byali badde tebiyina makulu kubanga abantu bennyini abantu wabanga services zanero bobe nyini be bakulopera I'm telling you bobe nyini be bakola muri malaga bakulopera kubanga ojukira bulungi ebisere bikadde nga government ya mama 7 china kubuganzi mu bantu ojukira bulungi abantu bali bafayo nga bakolagana bulungi ne police nga balope ebibigudde mbitundu byabwe abantu bakwatanga ne motoka ne bawa police omuntu nakwate taka kutaka linaga mujje muzimbe wano police nayo olwalero teraso la chikola kubanga obuweereza mu bantu tebukyaliwo otegedde police jowulira batu tetaka lya abantu sima bagala kola uchi police bakize kino nebagira kakati kasite nkolagane nnungi n'obwesugwa bukuvaka eri mu bantu boweereza byebituukawo kakati gwokongera okwenyoreza mu buyinza oyine kuteeka waba abantu bobawulira abasobola okuwa information buli kaseera nti waliwo akaguddewo mujje wano waliwo akaguddewo mujje wano kyovaolaba kiri kye nkugambye bano abakulembeze bonna betuwogerako abasuubira okulondebwa bajja kuba under the guidance of this country regime yo eyongera okubasasula ssente z'omuli w'omusolo munnansi ayongera okuperuuka okunyigirizibwa talina kyalya so bannaffe abaali badde bakeera ku makya ne bagamba no ssente zino katuzize mu production twongere waida revenue collection nga production eweze abantu tubateekemu ssente bongere okulima abantu bateekemu ssente bongere okuyiiya abantu bateekemu nze zanero waliwo ekintu kyenjagala okugamba kati kankikwe nga tugenda kumaliriza emboozi ntudde kuwona omusajja ono eyeegira nze nali nkola research of late natunuulira bannayuganda abali mu diaspora they are people bemanyi mu diaspora nga bafunye ssente bagaggawadde nga baagala kukola investment n'olwokuba nti bannayuganda abamu naye tebava wano mu bulungi kati enkomawo yaabwe bajyekengera gavumenti eziri serious ng'omanyi abannansi bo kubanga abantu abo gavumenti wesolo balabira nti balina ssente ssente zino zebatuweereza eno kuba gavumenti ssente zeegamba nti ezimu ku zisinga okuyingira mu ggwanga ezikuŋŋaanya musolo ku bannayuganda abawangaalira wabweru w'amawanga so bw'oba okubakuŋŋaanyako omusolo just ku busente baweereza abantu baabwe just bwanga busammambiro kitegeeza those people are rich bateerewo embeera nga boolaba gye bayita amnesty amnesty ogiraba bogamba nti omuntu bw'oba wazza omusango jyangu weeyanjule tujjeko emisango obeere free kakati gavumenti esobola okuteekawo embeera n'egamba omuntu yenna eyafuluma eggwanga lino oba yeewaayo eri n'agamba yavaano mu byabufuzi embeera yonna as long as asobola okudda wano ewaka mujje tubaaniriza tugenda bateerawo embeera eri convincing eryokke mujje mukomewo ne ssente zammwe mu investinge nkubuulira ebigambo bino golanga ebyokusaaga those people have acquired wealth bakwayalinza ebyobugaggo manki bali mukola ssente zaabwe bazifuna bali muziteeka mu mortgage bali mu kugula bizimbe eyo e Bulaaya osanga omuntu alina million dollar kakati abantu abo kye baali badde babakolera bali babateddawo conducive environment ne bakomawo ne bainvestinga ssente zaabwe cousins have talked to some of them andi katiraba so kwende cousins nero I've spoke to some of those people era n'amawanga amala zanero genjagala okugamba genda byekaaga kuze gateereddewo bannaasi embeera eyo kubanga abantu abo bafunye ssente bakooye Bulaaya abamu baagala kudda waka so they want to come and invest babawe n'omukisa badde mu bafune passport z'obwannayuganda n'ebirala kubanga oba babawe dual citizenship bwe kiba kisoboka naye ebintu ebyo kasita oteekawo embeera nga gwe buli kimu toyagala kumanya abakulembeze bwe mu gavumenti wali asobola kulowooza bintu ng'ebyo bambasadas abali mu mawanga ago bo baliyo just kugeza mbuto nakubeera comfortable tebalowooleza nsi eno so kyongera okukulaga nti eggwanga lino likyali bubi omanye ebyo byonna by'oyogedde bibadde birungi naye oli wakubuuza kizibu ki ekya Uganda ekizibu Uganda kyerina ng'otunudde mu Uganda yonna ekizibu ekiriwo kiri politiko nti system eyo governance eri pindi ku muntu omu andirwa omuntu oyo akkiriza nti system kangite eberenga erina equity eri buli munnayuganda buli kyojjo suubiza omuntu oli because ekividdeko ebizibu byonna kiri politiko tebasobola kudda
Anti, so echo chotu chireke. Anti point yangere ebadde straight. Mbadde nkugamba if the government was good. Ngesobola kutunulira ebintu kubanga zanero njagala kubulira. Mtu solo kera kumacha nogamba ne kubye mutima. Kuba omuntu okujja sendeze eri. Azirete wano nga kyalese wano aze kwavuwala olwa cost of administration. Owulidde bongerako bakulembeze kitegeeza. Gweba na gamba nti jangu tukuwadde ettaka. Tebakugamba nti jangu tukuwadde ettaka. Babeera bagambye jangu tulye ku ssente zo. Kati suubirayo mu Uganda ali eri awulira embeera gamba abakulembeze bayitidde obungi, district zitodde obungi, cost of administration nene. Nti yakole ssente ze ale. No, kati ebyo mbadde mbigamba. Singa gavumenti ebadde eri wiringi. Okukyusa eggwanga lino okutambulira ku mbeera gye lino okukola ki? Okutambuliramu. Teri wiringi, tugende ku nsonga endala. Muna Uganda obadde okyanga mbono omusajja wono wegundi mpozi era tukyali awo yalaga olwatika kakati nze nno leka nkunyumizeeko omusajja yakeera nze nfunyeko omukisa omusajja nakamusinkanako mu bifo bingi naye nga ye tamanyi naye nze mumanyi naye ebbanga lye musinkanye namutegeera nti bebana abavubuka abanoonya embeera. Tali omunno bangi era bafaanana ng'oyo. Abamu bafuna ddala nno ssebo n'obwaradisi n'obwa assistant. Nze nnyina be mmanyi bangi. Kakati omukulu ono y'omu ku baasooka okufuna mu bintu era ebyasooka kuba baamugulirako n'emmotoka. Emmotoka gy'ayina abadde avuga V8 zino ezimu eziri latest. Sente ezimu ezaasookawo mu COVID yafuna baamuwa. Abakubi ba kerere ab'ekibiina kya NRM era abadde bazze bakola emirimu gye basuubira nti okusinziira omugigi gwe tulina these people can match well n'omugigi oguliwo ebitasobola kukolebwa ffe abali eno waggulu tulina abantu abasobola okutuzannyira ebyo ebizannyo ebya date kati nga bw'omulaba nti asobola okuva ku makya n'akeera ku makya n'alumba kubanga we yasingira okwatiikirira ennyo General Tumwine Mukama ali amaze omuwummuza bulamu bw'ensi eno bambi era kyekyamutanula obusungu tekyamutanula busungu yanoonya platform w'asobola okugyayo yali yakolakoladde ebintu bingi kati waliwo kye bayita nti waliwo ekintu omuntu ekimuleeta ennyo mu mawulire kati kye kyamuleeta ennyo mu mawulire yakubira hit mu bintu bye ogamba nti omuyimbi abadde ayimba abaddewo ne music naye akubye hit akubye hit kakati hit ye yali eno hit yanoonyeza abakulu banaamulabirira obulungi bategere nti akoze bulungi omulimu n'alumba obwakabaka n'agamba nti kabaka wamwe tannawaayo na statement yonna ekwata ku mufu abaganda muli basiru temutegeera n'alumba ekibiina kya National Unity Platform namwe temutegeera naye akozesa olulimi oluvoola teyakoma okwo n'akola ekintu ekisinga okuba eky'obuwemu wano waffe bw'okwata omusajja n'atandika okubikkula ebitundu bye ebyekyama sina bitundu bya kyama ekisingayo okubeera ekibi kwe muntu okukyuka n'akulaga emabega we kuba kale newankubadde bannampeera bakoze ebintu ba desire naye omuntu okukulaga ekizoozi payipu no omuntu okukula wano mu buganda zanero ekigambo ekyo bakiyita kunamira muntu kati kankyogere nga bwe kiribakiyita kunamira muntu sikulaga ekizoozi payipu wano mu buganda omuntu bwakunamira kiba kisiraani aba akasusa ekisiraani ekisiraani ng'omuntu aga epu ate kati ne kabaka mulwadde owulira kakati oyo omuvubuka sakya mukama nene mukama alabye yakuba ekisiraani era innyo eryo simanyi yani yali muwa ate kisinga kankubuli ekisinga okunyiiza era nagamba abantu mubegendereze ennyo bye bambala ne bye bakola abantu mubaditamirenga ennyo ku bikolwa byabwe okusinga bye boogera ne bye bambala oyo omusajja gw'ola sapule temuva mu bulago ndowooza lye linnya kisa kya mukama saagala muvuma kubanga bagamba omuliro tegukola ki teguzikiza muliro ate omusiru takusiriwaza naye
ebyo bwekibanga ku makya gavumenti ekedde omuntu atanaba kutwala bbanga kubanga tugezaako kukuza abaana baffe n'abantu nga tugamba nti abantu balina okuba n'empisa abantu balina okuba example oba leading by example wali baddewo n'amateeka agateekebwateekebwa nti omukulembeze bw'alibanga aligenda kulondebwa mu kifo w'ekiti alimala kunoonyerezebwako obulamu bw'obwemabega abadde yeeyisa atya era kyetubadde awo wennyini we wali ensonga lwaki batuuse ne mu paalamenti n'abakulembeze abali ku bifo eby'enjawulo ne babeera ng'abasirise nga tebalabye tugamba nnyo mu mulembe guno ogwa digito that omulembe gwa digito okumanya muzibu nnyo edda wakolanga ekintu nebagamba ali omusajja eyo yeyambula ku kyalo nga tewali wadde alina ekifaananyi kye naye omulembe guno ogwa print oba ogwa recording you are held accountable ku vidiyo gy'oba okoze esobola okukulemesa ekifo kyonna ekikulu mpulira oba ogenda ofuna omulimu oba ogwa UN oba ogwaki nobategambe tesirinnya lyo nti zanero bajjayo wali okoze eki data n'ayiika data n'ayiika katugamba eyalonze omukulu ono bwe tuba tuzze tugambaana abantu abakola obutambi bw'obuseegu ne tugamba oyonoonye future yo oyogedde bw'oti ku katambi oyonoonye future yo why is it ndino omuntu eyakola ekikolwa nga kino ekyandibadde kirabirwako eggwanga lyonna nti togezangako neweeyisa mu mbeera eno ojja kubeera punished ne famire yo forever why is government seeming to be rewarding zanera omuntu asobola okusaasira abantu basobola okusaasirira ne bagamba munnaye osanga zanera yabadde mu kikolwa n'omukyala omukyala n'amutega kamera ne bagamba nti oba zanera omusajja tuyabadde kubanga abantu abamu katwala bako nkuwa example omusajja abiriga yali yalwala sukaali ne bamukuwa capturing akafaananyi musajja watu ng'alina w'akola ki we yeetawululiza era omuntu yenna amanyi ku mulwadde wa sukaali one of the effects ezisooka abatasiba embeera weejira ziba n'ogamba nti munnange babadde balina we bali samweya mu kikolwa newabawo abalingiriza n'abakapicalinga nga olaba nampeera nti yali mutooyi oli n'amubaka wadeera netoyi yali pabu kakati naye omuntu yeeteze kamera n'afuna owa kamera oba neyeetega kamera uliriza wali wetuuka mu mbeera eno nyogera tosobola kugamba nti omusajja oyo kati olaba nga producer wa Metrolex wakutte kamera kyogamba omusajja oyo alina gwe yagamba nti jayo essimu yo nkwata ngenda kukyusiza ekizoozi kakati uliriza zana ekizirada ati oyo kyabuno kyasingako ne ekyabaganda omusajja oyo kimanyi kavidiyo yakakola n'akata nanti ye yakata kakati kyogamba yali amanyi kagenda kugenda mu nsi yonna abantu bakalabe kyogamba atasobola kufunira cameraman n'amugamba nkwata yali yesamu I don't care wegenderezaako kamera naye kyongera okulaga mu Buganda wano n'ebitundu ebirala byonna kalichaz ekintu ekisingayo okuba ebikibi kyenkugambye ye musajja okeera ku makya nayeeyambula n'akunamira abantu kyekisiraanyi ekisingayo okuba ekibi so nga bwe mbadde nkugamba nti wali badde wabeerangawo naddala ekikwatagana ku mpisa kubanga empisa zaffe African culture zirina we zitambulira nti omuntu baali badde bamutunulamu nti ebikolwa bye ebyedda biri bitya empisa zaayimiridde atya kubanga ebifo ebyo biba biraga buweereza eri abantu nga balina n'okuba ekyokulabirako teebereza tuli ku mukolo ogw'amaanyi ogwa gavumenti bagamba nti bannaaye omugenyi omukulu olwaleero guest of honor omwami ono akiikiridde pulezidenti guest of honor ku somero lya primary assistant RDC oba ku university gundi olumwogera abaana ne bajjayo amasimu nebagamba owanze aliwo omuyimbi yali desire webaga next on stage desire ekitone abantu we baleekaana mufo gy'okuwagira omuyimbi buli omu yajjayo essimu ye akakase oba kyalaba kuno kifaanana n'ekiri ku sitemulowooza abantu basanyuse lwa luyimba naye nga bakubamukaflashbabamu nti akiikiridde pulezidenti w'eggwanga ku mukolo guno ogw'amaanyi abantu bamulaba ayambuddemu ngoye olutuuka e bati ayogere ti bannayuganda essimu ne zivaale naye bannaaye kakati zanero kyannaku nti baminisita abaleese olukalala luno mu paliamenti
Ani minister wa ethics and integrity. Watu aina ko muchala Miriam Matembe. Eje nsonga yandi badaji ogedde ko kati. Bali banje kuba waluwo. Twali nako ne Father Lukodo. Father Lukoda. Yandi bade yavudeda. Owalero yani. Kakati nalabye nalabye omuchala. Minister. Nalabye omuchala. Ethics and integrity. Nalabye omuchala Kabanda. Aisha Kabanda. Minister wa Kampala. Nga yalese olukalo olwo mu parliament. Nesi manyi lwaki bakozesa nnyo abantu baffe wano ku bintu ebityoboola. I'm sorry to say. Ebintu ebityoboola. Kubanga waliwo ebintu byonna zanero njagala bikubulya kati nkyogera mu kamera wano ku final channel. Buli waliwo embeera yonna etyoboola eraga nti waliwo obunafu mu gavumenti eno. Ajja okwogera ku nsonga yabala mwana wa wano wa central. Sawa zino tubaddewo leka nkuwa example. Twabaddewo n'ensonga ya ifiris. Ku media gundi ezo nga jjo okwogerera ekitongolere ekya URA ngera mwana waffe wa wano ndoza ddo mulaku mitimbagane. Waliwo omusajja awo ayina omutwe ogufaana owo atalina nviiri. Kakati ebintu byonna byongera okukulaga nti waliwo embeera ey'okwagala okunafuya. Bw'oba olonda abakulembeze tosobola kera ku makya n'ogamba nti Ssekyamali alondebwa ku RDC oba assistant RDC kubanga RDC n'assistant almost be bamu. Minister ya Kero Rose. Otegedde? Minister in charge of ethics. Tamanyiddwa na kumanyibwa babalonda bali eyo. Akero bannaye. Owulira, era mwami Museveni ekifatira kiroleramu nnyo abantu b'eyo. At least yandibadde agezaako ne bagamba leero yayogeddeko ku ministry ye kuba ethics. Tasobola kati ate abalumbye mukamaawe. Hey. Hey, mukama wa alonda omuntu ategwe n'ogamba. Kakati zanero uliriza ebigambo bino. Minister Babalanda namuwulidde ng'avaayo agezaako okunafuya ebintu bino. N'agamba tebaalonze ba RDC. Baalonze abantu babiri abagenda okukola nga mu ofiisi ya RDC. Ebigambo ebyo bitegeera. Not leaders. Wabula abakozi nga bw'ogamba offices of the Prime Minister naye inamu abakozi. Nga tebalina ndowooza bifo. Okitegedde? Ne kati okwo kubuzaabuza kiringa bw'onaayogera oluzungu n'oyagala olidaivatinge. These are assistant RDC kubanga kyekyabadde kuki? Kyekyabadde ku line. We don't care oba mulimo ki gwe bamuwadde kasaba ng'ali public servant agenda osasula ssente z'omuwa omusolo. Ffe tugamba nedda. Ekifaananyi kye engeri gye yakifulumyako is not worthy. To hold any office yes. in this country. Kakati, nze nzirayo ku nsonga lwaki abantu bano baalondeddwa we wali interest yange. Baalondeddwa lwaki era ku nsonga ki. Abavubuka bano abasinga babadde bakuba pokopoko nga bawagira nnyo mwami Museveni naye nga bamuwagira ku lwa Jeno Muhoozi Kainerugaba. Si Muhoozi Kainerugaba. Kainerugaba. Anti bonna be bamu. Aha. Tuwalaba Muhoozi nga sinkanye Kaihura. Kati kogwe kati Muhoozi Kaihura. Gonna gage. Kale tugende. Jeno Muhoozi Kainerugaba. Era omuvubuka ono ava gomba. Era abadde ayogera ebigambo bingi ng'agamba yakulira abavubuka mu gomba. Era ng'agamba ku kisinde ekya Muhoozi bubafiirawo. Era wadde akagundi ke yabadde ayogera. Wadde okawulira. Yabadde atadde nga tebannata mannya ge gano okubeera RDC. Ng'agamba bo badde mu Piero U. Mwami Museveni ki kyabakoze? Piero U bagisudde Piero U balonzeemu batutte Balamu ne baani abo bangaba batutte Balamu n'omukyala ne Jeno Muhoozi ne bamuwa obwa CDF. Waliwo n'omukyala kati bo babaleseewa. Bo babakoze ki? Babaleseewa. Naye zanero njagala otunuulira ebintu bino tebiri mu nsobi. Eno gavumenti ya Mwami Museveni tekola nsobi. Eri mu kuteekateeka bukulembeze yo bw'erowooza bw'eyagala buddeko etya. Nakugambako guli omulundi nti baakwata tools of power bwaziwakanya naye ze nakugamba ze ntuufu. Baasooka ne bazikwasa General Mbadi. Ndoza tegwasuka na mwezi. Jeno Mbadi ne balonda CDF Muhoozi ne bamukwasa. Tewali CDF yali abaddewo ng'alina powers zonna ez'amagye n'obuyinza mu ggwanga lino. Kakati zonna baazikwasa CDF Muhoozi. Owulira muganda wange. Bwe baamala ozimukwasa mubadde mubalawo ebbanga ddene nnyo nga tulaba transition mu poliisi n'amagye.
nga abantu bagenda bakyusibwa ebifunga bava abasajja abakulu bazzaawo abato. Jeno Muhoozi mu wiiki eno beewedde yalitayalingisizza abakozi bannamagye oba abasukkanduza mu 1500 wabalabye abasukka mu 1500 badde bakuzeemu. So ali mu kuleeta mujiji omuto ogugenda okubanga gumukkiririzaamu nga gula gulimu age bracket ye nga mwami Museveni bwe yajja n'ababe. Sebo uwulira kati baradisa abasinga abadde w'abakadde babataddeko abamyuka bayige basobole obbajjawo okitegedde babataddeko abamyuka ye bona alaba rishafe ezinaddako nga obadde olaba assistant ya RDC nga kati yazze mu kya RDC teweewuunya byebigenda okuddawo Government enkadde etaddeyo government ento ekole understudy. Thank you. Inti ebbanga lino eriggwako government gy'obadde olabanga ento ejje egende waggulu tegedde era kyobola abantu bagenze babatalingi sampola mpola walaba IGP Martin Okoth Ochora walaba abakulembeze emyaka uliriza ekyo si ensonga bwe bamujjawo ne bateeka waani tegede kakati ebintu bino abantu bano bali mukolera undercover nti kola understudy nga bwola abanti wano waliwo ekisenge ekisooka n'ekyo kubiri nti kino bwe kigwa kino amazzi gaba tegasobola kuyita mu kino kakati yembeera eriwo mu ggwanga abantu bonna abalowooza nti ebintu byakuzannya mbuzanyi Ugandans whatever you are you should know these people bali mukuteekerateekera mutabani wa mwami Museveni kubuyinza n'ebiddako ensonga ezo tujja kujja tuzirabye kyetubadde tusinga okwagala wali eri ku mbeera y'ono omusajja yakunamira obuganda kakati n'ekyokulabuddeko ekibiina kya NUP kibadde era n'abakiwakanya nga bagamba bano bavuma Kabaka bavuma obuganda kati tugambe ekyo bina kya NRM kyebaziza abavuma obuganda aba NUP babajjeko engalo kakati gwani yakugamba nti ekibiina kya NUP kyagala nnyo Obuganda ekya NRM kyagala nnyo Obuganda kati wacha abali nakungamba nandirabidde zino institutions zinakugamba nandi wajja kugamba be babuzaawo obwakabaka anti babuzaawo nga balina ebigendererwa ebyabwe byokweyagaliza n'okukozesa Buganda nga institution esobola okubakuumira mu buyinza nakugamba zino cultural institutions na institutions endala zonna of late obadde oziraba gavumenti ezikutte erimu zikozesa erabenge zisobola okumirwa mu buyinza olwo akavidi akade katambula sijja kusirika nja kwogerako ekijja kijje akaki mwami Kyagulanyi yabadde mu London omu ku bakozi ba radio bamubuuza radio ba media platforms zali badde ziri ku nyoto ground nga buli muntu zimuwa omukisa okwogera eri abantu lwaki mwami Kyagulanyi temwamuwa mukisa gujja kwogera ku radio nga waliwo ensonga ezaali ez'amaanyi ezaali ziyitiŋŋana ne muwa sayidi emu yokka ya Honorable Mpuuga ak'ebitaano yagambye atya omusajja yagambye nze si nze nannyini radio mubuuze Katikkiro ye nannyiniyo ekye twalekedde bannayuganda batubuulire yagambye bamubadde bubi bannayuganda bali mu diaspora ne bamugamba sebo radio tuzze tuziraba ne TVs nga baba w'ensonga abantu bonna babayita ne bennyonnyolako ku nsonga egenda maaso mwe twabalabanga muli ku sayidi emu lwaki omusajja n'asooka n'ananaagiraawo n'ananaagiraawo yamaze n'abagamba mubuuze Katikkiro TV si yange radio si yange obaye gondi ye CEO it doesn't matter CEO ne bwabanga ye CEO kitegeeza abayina final answer ku nsonga eyo era yabasalawo tumulinde bajja mubuuza kitegedde so kyenjagala okutegeeza
nti bwabanga si asobolokera ku macho bacho nachali olina gamma nti ya determining who comes and who doesn't come chongero kulaga how the institutions are captured to an extent zisobola kubira ku ntoli ya government elimbo yinza kubanga eyaganiwa mukimanyi bulungi avuga ya tuk ya sokerwako kubavuganya government yenu kitegedde so choto chitwala right le kugamba nti olowoloza nti bino ebintu biri bwebiti no ensonga enkulu nti oba oyagala oba toyagala radio nayo yali ku ntoli abantu bali ku ntoli kitegedde nazo zisasiramu by the way kubanga osobola zisasiramu kuba ojukira bulungi nze njagala kubuulirako kwaja bagamba yali mu kyenda mwemeka biri mmeka bajigalawo yali biri mmeka era mpulira enaku zino zonna ekola terina license kitegedde ekitaji wesa license nti lwotunyiza lwe tukugalawo abamu ku bannaffe maka makumbi yali aweza sports okwongera okunafuwa n'obulwadde okumumalamu amaanyi n'okutuuka obulamu bw'okunafuwa n'okufa nga is unemployed kyava ku biseera ebyo CBS okubanga bajigadde kitegedde yagenda okukomawo mu service okuddamu okuweereza ng'amaanyi ng'anafuye olw'okuba nti ebiseera biri emyaka olumosi ebiri nga talina waali kati bw'oba omuntu obanga mugonvugonvu ng'abadde alina okufuna obujjanjabi n'ebirala emyaka ebiri gyonna agimalako nga takolaki nga tayambibwa kino kirekawa puresha 25 biki oyo okubeera nga yali mu kkomera olw'omusango gw'olabanga omutonoko teri musango gwa mulungi teri kibi kinene kusinga kirala naye kibi kya puresha toyinza kukyawula ku kibi kya kisa kya mukama omu ali mu kkomera omulala asiimiddwa nze nno ndowooza bintu byagaana na gwana olw'okuba nti ebigendererwa by'abantu nze esobola okubuulira zanero n'ebitongole ebiramuzi twali badde tubyesiga nga tulabyeko enfunda nnyingi ng'abantu bafuna obwenkanya naye amazima n'obwenkanya tebukyalabika mu ggwanga lino kuba tulabyeko abantu bangi ng'obwenkanya tebabufuna tubirabye mu mataka tubirabye mu bantu abakoze bannaabwe ebikolobero tubirabye kakati puresha tasobola kuba determining factor ku nsonga ze nsobola okuwaako neŋŋamba nti obwenkanya ku puresha bujja kulabika oba tebulabise no kubanga puresha is a minor whom I think ayina abantu abamuli emabega abamukozesanga okukolanga ekintu kino kuba from my understanding we mutunulya mu kifaananyi ekigazi simulaba puresha yes Not unless him. Someone had more than you get a vote. Someone was feeding him. Okitegedde. So pressure waina kumuta kula kimala. Naye kikyamukuumidde awo. Nze ndowooza bagezaako waliwo ekigambo kye bagamba waliwo statement egambirwa mu by'amateeka nti you rather be there than coming to public nti mu public oyinza okuba toli safe okusinga okusigala mu ki munda statement yo gimanyi waliwo omuntu walowooza nti wabweru tali safe kagira abeera munda era ng'onosanga bamukuumiddeyo nga is intentional bennyini abasuubira nti bamukozesa omulimu guno agamba omwana ono wabweru tali safe katugira tumukuumira we bamwaka bwegunaggwerako abantu bajja kuba bakkakkanye oba neyamutuma ajja kutegeera mbu taliyogera kitegedde oba for security purposes n'ebirala agamba katugira tumukuumirayo tugira tukakkanya embeera wabweru kitegedde so tosobola kugamba nti awo n'omwana gwe tusobola okuwaako ekizampo nti oba obwenkanya oluusi obwenkanya aso okugamba kewavumye kabaka bw'oti osibiddwa emyaka 9 omuntu amanye nti naye emyaka 9 lwakino era aliddamu kukikola akimanye bumanya nti kasita okola kino emyaka 9 tetugamba mbu justice for puresha to come out justice is to send a message a strong message nti omuntu yenna avoola kabaka kino kye kiri kutuukako n'egiba myaka 10 okitegeera tutegeere nti yeyo justice oba ebiri oba esatu oba 9 oba 4 oba you are bad to stand for kwasobola okugamba tokusibya omwaka gumu tokkirizibwa kwesimbawo mu kifo kyonna kyabufuzi emyaka 10 okitegeera ne bakuteekako nga ebyali baleese mu mateeka
ujukira eteka lya nsereko nalika mawogo social media tukubaninge mu byobufuzi tukolechi olusi justice lwa kuba abantu baloza justice tegeza kusonyiwa na yenga sibwe chiri anyway sacha mukama yoyo gojatu wendooza yo kuchicholowoza kino chipromoting okuvuma hayo yangambye ntate che chisose waliwe yavuma nawe bwo bukuru kati ono wahubiri oba wakusatu bantu bazibavuma ngabala bantu honorable Betty Nambozo yagamba omuku ku TV gwetoina lukusa kuvunana bali kuvuma kubana we wachikolako avunana bali taina moral authority toina moral authority so kakati abantu ne nare mwezo kubaka ati yalozinze moral authority okujjayo obukodyo bonno bugamba anti abanupu bakola chi taina kubanga abantu banje tubalabyao nga bavuma abantu ande basigalanga bachayingira ma offices nga bachasigande bantu bawe era na yagamba kabako babichi okitegedde so kati ebyo kugamba kubanga buli muntu alina chakiririzamu walona abatakiririzamu bwakabaka bwaffe okitegedde era nga buwoyogera kabaka bakulaba kusekerera bagamba banono chiche batugamba kati ngeche bachiteko just for formality zino culture institutions zingabwe nkugambi omukuru just as take off for formality kabaka akugamba tuina buyinza kati omuntu ataina buyinza kira yegeza bamuteko just kifana nyibufana nyi bano kuyisizawo bichi bintu byabwe okay so tosobola chidi peninga kono gamba nti ate chino chino bweche baagala mu lunaku okuyita wo ne bagamba nti agwe tuwalaba abantu baba kuata oli akera kumacha na lumba first lady baba siba ni baba siba pako oli akera kumanyira gamba mubate kale anyway soga za sacha mukamaze zo so watu endooza yo banafe abali e Canada waliwe chibaluwe chibadde chitambula chibaluwa cha tiemude emitima abantu abali mu Canada nabirabye baganda bange mbabuza kao ne kitiemula abali wano ne joddukide basobola kujayo no naye wano nyereza ko ne tuzula ndi baluwe bile kate muri makulu soko nyonyo okube mutocha kakati ekisoka kibaluwe kibina kirabye nengeza kokola kali sacha akamangu era na kizudde nti ebaluwa eyo oba ekibaluwa ekyo yakiwandiise yabadde omu ku famire y'omukyala gwe bayita Lydia Wanyoto bigambibwa ebigambo bino njagala obiwulirize kubanga akyogera y'omu kuba kubakulira bannayuganda mu Canada era nga agamba oyo omu naye ali mu community ya bannayuganda bwa kati bwabanga yewade information yero yabadde ajogera jikakasa naagamba omuku wo family y'omukyala Lydia Wanyoto nozo manyi bulungi ali ku secretary ye kibiina kya NRM noza yakulira women's league mu NRM kakati chongero kulaga nti kino ekintu kya byabufuzi if I'm talking about a relative eyo muntu ali ku NRM secretariat nga ato mu kubakulembeza abo waggulu nga atula ku ndoza alabika atula ku secnec one of those gundi yitegeza wogame ekintu kya byabufuzi nga ne bali be bawandiise bagamba badduka lwa byabufuzi ekibaluwa kino kiyinza okuba kyakoze more good than harm you get my point okay kakati wano tekyakomyawo nekibungesebwa zanero ensi ezaakula ziyina engeri gye zikolamu ebintu siena enkola nga eyaffe omuntu bw'obeera mu nsi ziri ezaakula n'okeera ku makya kubanga embeera egenda mu maaso mu ggwanga lina ensi yonna egimanyi era egiraba era tewali muzungu akeera ku makya n'akuwa mpapula nga takoze risaaki amala kuggwe ng'omuntu teyeetaaga kwebuuza ku muntu yenna okuwa empapula kubanga ebintu byonna ebiba bikwogerako mu nsi nga bwetambula biri everywhere oba ontegerekeka biri everywhere mu mawulire social media platform zine ewala bwe bana abakeera ku makya nga banaagala leka nkuwa ekizampo nga baagala kuwa kaye biini oba kakalaamu kanjogere kaabwe nga baagala kunoonya obujulizi kwebyo boogera
ebyabaddusa mu Uganda tebetaka kubuuza muntu yenna kubanga bijja kuba everywhere era kuwo bujulizi kubajja okusinzira ku bagambe no this person is not safe in Uganda tweta go mu budamya wano ne tumuwe mpapula oba ne tumuwe obutuuze kakati waliwo omuvubuka mukwano gwe nalabya avaayo nga yeetuuma sagala nnyo ku discussing nnyo bantu neka mwogereko katono muganda afe yakutte ekiwandiiko kiri ekyawandiikiddwa omukyalo oli n'agenda n'akozesa headed what paper. Headed paper ya kampuni ye na printingako omanyize mfe byali tintubimanyi era nalabye gundi ze yakozesa nga tebimachinga mu yadde najja na bi printing out nateka ko wansi signature ye CEO bla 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 kakati che yakoze nakola ne English blanda oluzungu eyawandise olupapula eyawandisa document yeri eruma baganda baffe ebalumba yabeeranga agambeereesa obujulizi ebalumba yakozesa good English grammar nga mulungi nnyo kakati conclusion wano yakoleddwa muganda waffe yabadde ebulamu oba yakoze nga papa olwokuba nga ayagala okuproving ensi alabika alina obutakolagana bulungi nebamu ku baganda baffe ndowooza kaye n'ebintu ebyo nga ayagala kulaga nti oba akola nnyo naye kyabadde substandard mu mbeera eyo nze nnyongera okutegeeza nti tusigale nnyo ku mulamwa ekyokubiri naawe agezaako okulumba banno toli bulungi ng'ate naawe gy'oli ekisooka environment kiri nti amazima teri conducive eri ffenna emirimu tegiriiwo tewali muntu asobola kuva mu Uganda genda mu kyeyo ng'emirimu weegiri amazima gali nti emirimu tegikola ki kubanga naawe kennyini oyinza okuba obulamu bw'oli mu kukola by'oli mu gatanga weyiya bweyiya kubanga owagira ekibiina ekiri mu buyinza ne singa emirimu gibadde weegiri nawe walibadde oli mu offices ng'okola nabo amtelling you walibadde wafuna omulimu ddala okukola ki appointment bagaba jangu okole wano so emirimu tegiriiwo naye nze njagala twagalize bannaffe kubanga bw'olumba munno olw'okuba nti agezaako okufuna future ye n'abantu be kitegeeza naawe ky'oliko tokimanyi kubanga muganda waffe singa emirimu giba weegiri mu Uganda walibadde toteekawo kampuni etwala bannayuganda kugenda kukola bwakadaama okitegedde siri mu mulumba naye ngezaako mmuwa ekifaananyi ekigazi kozi ye yagambye nti nno ekyabaddusa wano butayagala kukola naye emirimu weegiri kati gw'omugamba singa weegiri ate kampuni yo yandibadde teriiwo asobola okukola research n'amanya baganda baffe twogera erina mumanga g'abazungu eri mu bulaaya n'amanya bannayuganda ndooza almost 10 oba buli mwezi I stand to be corrected bweba figure si entuufu naye bannayuganda aba almost mweyo ezo numbers w'ogenda ku airport one of the major exports of Ugandans oba of Uganda leba yeleba naye yeleba egenda mu nsi z'abawalabu era abaana abo bagendera mu uniform exactly w'ogenda wali ku airport oyinza olowooza waliwo essomero erigenda okulambula ebulaaya buli kadde exactly akabanga ke nagendawo nalaba abaana abali mu different uniforms nga mukaaga most of them are girls obalaba bajja in pairs of 10 20 yeah bajja mu gundi ezo wezityo kakati ekyembadde njagala omutegeeza nga balina kala ez'enjawulo bambadde nga abasista ekikulaga nti gye balaga they are expected ate nga kibeerawo buli lunaku so emirimu tegisobola kubanga kati mugamba kubanga naye akimanyi bulungi byakola oba bituufu oba si bituufu eyo bizinensi ye naye nze njagala mutegeeza nti wano mu Uganda tewali mirimu singa gibadde weegiri abantu abo tewali badde ng'obatwala buli nnaku bagende bakole ki banoonye emirimu so nze yensonga yange yenjagala omuwa muganda nga akitegeere kale naye era nga research we yalaze nti byabadde fake byabadde fake
Calvin Kanja si yabiwandise ngira wogambye ndi wavuddeyo yavuddeyo na wa obujulizi obutuufu ndi nanyini kubiwandika kale katumalize nensonge iyo tuongera wongezi budget kizanti oli ku final channel tuwatosi wako Almontawa Enterprises Uganda Limited bakafuluba real estate business mugwanga Uganda basangibwa Nansana Nansana opposite Hotel Ivory namba yesimu ojiraba kwa yakalo gende Canada ngamba bagenda mu mental health International Summit on Mental Health and Disability 2024 owa May si China chye kugamba obategekadde ebintu byo. African Canadian Foundation presents a global conference egenda kubeera mu September on substance abuse, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo nga olaba poster wansi. Genda yobe ng'osobola okumanya butya bwoyinza okutambula eryo mu September. Haji Yasin Kizza musomi wa dua mukubireko ku namba y'essimu eyo gy'olaba tambule bulungi. Wadde kuda final channel between the lines kuba tochi mu nsonga. We out.